bw'amala n'awassa oba bw'afumbirwa ate awo ayenda nnyo kubanga ebintu yaba abimanyi n'obimanya olisinga oli bulungi bano ababiryako ate be babinoonya era kyobulaba osobola okubeera n'essingo n'atakwana omufumbo n'akukwana singa ali mu mafuta malala omufumbo ali awo naye ali mu butamatira alina owakabina akanene gwe lyafiirako ate kati ayagala wakatono alina owakatono nga eryagamba tasobola wakabina kanene ate kati anoonya wakabina kanene alina owebbeere eddene ate kati anoonya wabunambaanaala babuyita batya obwo buno obulinga obutava ku kifuba buyita batya obo ate awabunambalale eyabasa obubeera obutono ate naye anoonya owebbeere eddene omatira bumatizi n'ofuna emirembe mu Yesu n'ogamba kati moving on gw'empiikize y'abasinga bonna n'owona obwenzi nga Yesu yakukuwonyeza so si kubanga bafuna omukazi oba bafuna omusajja emirembe ekiri mu Yesu. Settle it in your hearts that there's no peace anywhere else but in Christ. Amen. Settle it in your heart that there is no peace anywhere else but in Christ. Emirembe ekiri mu Yesu. Bw'otunira Yesu obeera satisfied. Bw'otunira Yesu okuta amaaso bw'ogajja ku Yesu olaba akana. Ogumiikiriza oba n'ekisa obulungi oba n'okukkiriza obuwombeefu bane mubeere bawombeefu ebigambo byammwe bibeere bitono. Nkubiriza ekkanisa ya Kristo yonna mukendeeze ebigambo mubeere n'ekigambo bigambo bibeera bingi nojja mu service n'olekerera service nodda mu kutuulira abalala nga bw'onyumiza gw'olabye nga gwe gusooka. Omanyi abalala naye gwe tuweemanyi. Omanyi abalala naye twena tyomanyi ku Katonda wo. So nga Bayibuli etugamba musooke munoonye obwakabaka bwe naye gw'onoonya kimu kyaki. Musooke munoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe ebisigadde muli byogerwako. Nkuwaddekawo mu mwaka genda osomere Matayo essula ya 6 okuva ku 25 okutuuka ku 34. Kwegayirira ali ku Salt TV na Salt FM. Nkuwaddekawo mu mwaka genda osomere Matayo 6 okuva ku 25 okutuuka ku 34. Nze ngenda kukootingira olwa 33. Naye musooke munoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe ebisigadde ebyo muli byongerwako. Kinyuma omwami nagira mu nyongeza z'obulokozi. Kinyuma omukyala nagira mu nyongeza z'obulokozi. Oyo tolwana tomulwanira yamuleeta yakulwanira. Kasi twaba ng'olina nyongeza tolwana. Abatalina nyongeza babifuna n'amaanyi gaabwe era obalaba nga tebalina mirembe. Batuma bababuulise abadde ayogera nani babadde boogera ku ki obasanga nga talina mirembe atudde mu gira omutima gumutunduka. Omusajja agenze kunaaba eno omutima gukutunduka kebera essimu omulala kugamba bonoba ogikebera n'avaayo. Tebalina mirembe. Bw'oba okyali awo nga tonagikebera nayo ennyini neevuga n'ali mu kinabiro nenajjukira nti naye agira essaawa. Kati mwembi ne mubeeraawo nga temumanyi kyakola. Oyagala gikwata naye ali eri ayagala gikwata. Atadde sabbuuni maaso talaba tawulo weeri.
eno omugamba dadi naga twagikwata kazani twagikwata twagikwatako omutuufu ali ku masimu tolina mirembe naye bw'obanga onoonyeza obwakabaka bwe n'obutuukirivu n'ofuna ekintu nga kivudde mu bwakabaka bwe n'obutuukirivu essimu ne bw'ogyerabireeka tofaayo akebera atagenda kulaba ki naawe ne bw'ogirekaawo naawe ne bw'okola otya sijja balaba mbalimbe njogera mazima nga katonda yemupolisi wange Susan Makula talina password yange gy'atalina teriyo sikyanoonya bw'olaba ng'omwami wo takuwa password akyanoonya abagandi musumba ninga gwe ewange sirinamu bya password mukyala wange byonna bimanyi waniko omukono ngetuyina abalokole bangi agamba nti nze owange simu obangireseeyeeko babiki password wange yagirina waniko omukono abantu tebasabye abakyala baga nti omwami wange byonna nabimuwawanika era nabo si bangi kiki ekirwano leero waliwo omukyala ayagala n'okunkuba oluyaga apaana obwo obugalo obuwubiraani mwetegereza mwerya wetegereza biki ng'oli mu nnyumba y'abandi bino bwemuba temwagala byogerako mwena muba mugenda mugeyeena kati eri agamba njogedde sinayogera bubi gwe musiru musooke munoonye obwakabaka bwe Matayo 6:33 n'obutuukirivu bw'oba oli mutuukirivu ekikulemesa password ki kati nolabamu obuzibu bwe mulina abatamanyi kyemwagala mu nsi olumbe lukubaawo essimu eriko sente mukyala tamanyi password ya sente pinikodi tagirina bwe bagamba nti ogamba pinikodi baba tebagamba ku mukazi wo mukyampakanya mpulira bagamba hayaki tula mu kilasi nkuyigirize kuba akafaananyi ng'olumbe lukubye eri sente ziri ku ssimu tokyayogera n'essimu yennyini tegulikika kubuulira beewammwe abalala muli babbi bennyini olina password ku buli kintu waliwo eggulawo waliwo egenda mu message waliwo password egenda mu WhatsApp waliwo buli kantu konna kaliko password olina password nga nnya mu ssimu ate naawe bw'ofa oyagala tugambe nti ekyuula ekyemirembe nga nekunsi towumudde kiŋambire nembawo nti naawe bw'ofa oyagala tugambe nti mukama akuwa ekyuula ekyemirembe nga mu nsi muno obonabona bubonyibonyi tolina mirembe olina password 7 tolina mirembe bagenda kujjako nabali ku lediyo waliwo bagenda okujjako abali ku TV bwe banaasanga ne wogirako awo okiwulidde emirembe ekisa obulungi okukkiriza obuwombeefu okwegendereza ku biringa ebyo tewali mateeka wewenga emirembe gyenavudde ekyajjukirayo abantu bawabira katolo bwama nti yasoma nga ali mu palamenti naye katonda n'abaswaza honalibo n'amalako ekisanja kye
mukubire Yesu ngaleza amani ona lebo ya malaka ekisanja nga bali wabweru bagenda oya yeyo oyo wamaaso manene tiyasoma ngali muli munda yeyagala bweyagazi yigo okweyagala mu maaso g'abalabewo nga yesekera abasanga mulina ennaku abasinga ennaku amanyi nti buli dakiika yonna nfa n'abamalako ennaku nga musanyufu era bonna okutuulira oyo alinga ekibaloka ky'entalo abasa yalina ebizibu ebisiika obungi mbuuliza ne bati omutima gwo bagweyalinze bweyalinze lwaki tosanyukako okusanyuka kibala kya mwoyo Magalatiya 5:22 ebibala eby'omwoyo kwe kwagala koma okusanyuka ne bw'otasanyuka aba tosasudde renti kiŋambire ne bantu okusiba omutafu tekujjawo bbanja kati simanyi nga tulisinga simanyi bagamba bati bannakusasula ekyo tekijjawo bbanja ekyokubanga totusekedde sanyukako ne Bayibuli eyogera mu Zabbuli 3:7 olunyiri olwokuna sanyukiranga Mukama naye anakwanga omutima gwe byeguyayandira mwemwe enamba w'amagezi agagenda bagagawaza sanyukako teri kintu kiringa kuyingira mu kasenge ka interview ng'olinganga go babbako kampani olaba abakozi b'okunyonyi muziraba bulabi baba n'ebizibu naye tebayinza biraga akwaniriza bw'oba oyingira ennyonyi obanga mwannyinawo oyo akwaniriza ba air hostess bagaba hospitality naye sikunenya bw'oba tosanyuka mundayo tewaliyo ssanyu ekiri munda kye tulaba kungulu ettima obujja obulogo fitina ebyo mubireko embeegayiridde kino ekitundu ngenda kiwayo celebratinge muganda wange yagenze katulu bwange yeyagala emyaka eki nga bali bwerubawaaba negikwako gumu ebiri esatu ng'ali akasente 4 5 n'afuluma ng'omusango gukyaliyo ewaffe baalinga babuuza nati bompaabidde olifu bakuwaddeyo ekkeje byaliyo waffe Masaka bakuwaddeyo ekkeje keesi yabebere keesi study bwabanga wakulesse mwegaddeko mufuule mukwano gwo. If you can't defeat someone, become his friend. Chiwandike, become his friend. Akusinga yenna sala amagezi obere mukwano gwe nga amanyi obere mukwano gwe nga tamanyi. Wewe emirembe, free yourself. Free yourself from captivity. Uli captive wa bwerere. Kuba ne bwoba onnyiigira tolina kyogenda kukyusa emmotoka yange nyumba yange makula wange But do you pick a leaf? Omwana ojo omumuze naye nakola ki? Obutanjogera ku bantu nakola ki? Baba fera ne w'abantu bira ku radio oba ku TV agamba my personal person nenge kyakigamba abantu 10 personal person talina linnya banange mpasi okumusembyayo kabadde kakodyo my personal person kwagala nnyo
abantu 10 ne beesunga njagala nnyo muli bangi pasoni amanya ge yaani yeddira Kiwange Walugave owo yeddira ki mutandika okubuuza abaagalwa bammwe oba baswaza mu kite tukyali mu njiri okwagala njiri etteeka erisinga amateeka gonna baliyita batya weyagale yagala nembawo okusingira nayagala Katonda neyagala ebe mba mwesimbye ebyabufuzi bwe bakuwangula kirize